bangi mujja kunsabula, bangi mugenda kubikkiriza naye ng'amazima kingendo bagamba. Mbadde ndi awo ne nfuna eddoboozi. Bwe nfunye eddoboozi nga lingamba, actually before antandise gwe naagye ne mugamba yi gwani ampita n'emagaamaga nga sina gwe ndaba mpita. N'addamu omulundi ogw'okubiri n'angamba gwe naagye, si gwe naagye 60 kwe kumugamba gwe nga sikulaba ayogera. Kwe kungamba naagye wagenze n'ompostinga ku ki ku akawunti yo ng'owoza nti ndi brother wo, ng'owoza mumpumule mirembe. Naagye gwe wanzita? Kwe kumugamba ne nsirika. N'angamba genda obiggyeyo byonna, si gwe wanzita, so toddamu kungamba mbu nti nafa. Oba okitegeera? Ebigambo byampeddeko ge mazima. Neefukidde, neefukidde. N'addamu n'angamba weebisulayo, ezo vidiyozi weezisulayo olunaku lwaleero, amazima gali nti gwe gwe ngenda okima. Nemugamba iyi ate nze ogenda kunkimira ki? Mbadde manyi baakubika wano eno nti wafa, ate nze ogenda kunkimira ki? N'agamba ebyo biveemu, bambika bambika, naye nze sifangako gye ndi, ndi mulamu. Bamukitegeera? Neŋŋamba naye bannange mutuzanyidde ku mitwe. Nenseka. N'agamba ogira okyaseka? N'agamba kye mulina omumanya, nze gye ndi, ndi mulamu, gye ndi sifangako. Mukitegeera? Abo ababagamba nti leike mti nafa babawo omulambo gwange, naye nze gye ndi, ndi mulamu. Kye mulina omumanya nze oli just twakola content, twatuula awo ne tubituulamu tukole content. Bamukitegeera? Neŋŋamba naye mwakaabizza abantu, mwebale kola content wammwe. Nemugamba kati nga akawunti yo tekyaliwo, content katogenda muteeka ku ki? Kwe kugamba no, akawunti twadde tulina ogifiisa kubanga mbadde temugenda kukikkiriza. Mukitegeera? So ne kwe kusalawo akawunti gifisse, tukole content waffe era nkomawo ngenda kugulawo akawunti ndala. Kwe kumugamba nange olwamaze okungamba nti agenda kugulawo akawunti endala, kwe kumugamba wabula mutukaabizza amaziga, nange kennyini sisitawo. Kwe kungamba nkitegeera, naye munnange twali tulupanze. Wamukitegeera? Just twali twagala kumakinga content. Kwe kumugamba naye content mwava ku ki? Mugenda funamu ki ng'oggyeko likes nezi following? Kwe kungamba nedda, bangula anti ono gino we yafa, abaana bangi baajaguza. Baasanyuka nnyo okuba nti ani gye naafudde. So bangula nzannyewo nti n'ebike biri bikole ki? Bistopinge ebyokujaguza kwa jeno. Oba mukitegeera? Kwe kumugamba wamankira abakozi we baakubika, ate gwe waddamu okutrendinga jeno n'akola ki? Jeno n'asirika n'aba mu busirika. Oba mukitegeera? Nemugamba kati nkole ki nze? Kwe kungamba nzije mbagambe Kapeesa mbu gyali mulamu, Kapeesa gyali mulamu, era anytime from now agenda kugulawo akawunti, Kapeesa gyali mulamu. Era n'angamba akawunti gyengenda okugulawo sigenda kweraga bantu, wabula gwe beerawo nkuyitiddeko kubanga oli kazini sisita wange. Bokitegeera? Bambi abaana banjagadde, bambi banjagadde, bandaze okwagala kwe balina gye ndi. Naye bambi genda obagambe we batyo nti Kapeesa gyali mulamu, nti gye ndi, ndi mulamu, gye ndi, ndi mulamu. Era tebaddamu kola ki? Kuddaawo mbw'ate kwe kubagiza? No,
Kapeesa jali mulamu. Nangamba n'okungamba nti bwe tomulaba nga leka ebyali content, kulaba nga video zifaanagana leka ze badde babasindikira. Byala twali tubipanze. Kwe kumugamba, wamma nkiraba kubanga yali n'olunaku olumu Brenda lwe yavaayo, n'abaako omu gwa stopping okumugaana okuddamu okukola live ng'ayogera ku ki, ku kufaako. N'ekyo ne kiddawo, n'ekyo vya lumu yaliko ku live n'agamba, lwaki abali e Uganda abamu ba TikTok bagenda eki ewaffe oba ewammwe okukola ki okulaba maama oba onfuna. N'agamba bera twali tubipanze so genda obagambe nti gye ndi ndi mulamu bannange Kapeesa mbu gyali mulamu yabadde eddoboozi eryantuukiridde. Mwe wamamba buulireko Kapeesa teyafudde. Just akapeesa ka kamera ye ke kafudde kati ne batugamba muno Kapeesa yafudde. Kati bagenda kunvuma naye nze sifuddeyo nja kukabeera mmale nzitike. Kapeesa mulamu! Okusinziira ku analysis gye nkoze Kapeesa gyali era buli kigenda maaso akiraba. Abategese firimu eno mwagitegese bulungi era ekutte nnyo abantu omubabiro naye mbuuse nze. Aviator gwe musajja gwe mbadde nsinga okuwa ekitiibwa kweno apu ya TikTok. Naye amazima gali nti kati ekitiibwa kyange nsinga kukiwa Kapeesa. Akasajja katutegekedde omugo gwa sinema. Sinema yakutte abantu omubabiro era ekyatambula. Obudde buno tuli ku episode egamba nti omugenzi yaleka aina gwafunisizza olubuto kati ke kali mu kutrendinga. Ni bannange Kapeesa oyina ogongo. Tatukwatirwa tima. Tulagirire wa gye baakutrainingira, wa gye baakutendekera okuzannya ebina Uganda. Akasajja kaazannyira kategeka firimu yaako bulungi. Ate ekisinga okunnyumira kakwata ne kalonda abazannyi abalungi abali mu kutambuza ekintu. Buli kintu kye baleeta abalabi balabira ddala nga kiririyo. Kapeesa, much respect.